engoye ze nali nyambadde balyoke batukuba amasasi. Aba forensic bazikima ewaka. Susan yali yatya okuzooza. Just lukisakisa zandibadde zannyikibwa naye zaasangibwawo. Bye baalaba bye basobola naffe okutulagako twatya. Ebyo bigambo bya Pastor Bujingo. Buli kaseera statement zikyuka. Nakugamba nti ebintu bino bannayuganda bagezaako kubijja mu mawulire babyerabirire ddala. Naye ate Pastor Bujingo alabika yalina ekintu kyayagala okuvuga. Ebintu bino bisigale mu mawulire. Teri asobola kumanya kiki kyayisaawo. Lwaki ayagala emboozi y'amasasi eno gikumira mu mawulire ng'ate abantu bagyerabira dda. Abafamire ya Richard baagala okwenazaako ennaku y'omuntu waabwe baggwe ku mitima. Naye buli bawulira emboozi ya Pastor Bujingo bongera okwennyamira mu mutima nga bagamba nti omuntu waffe kale yafiira ebintu ebitaliimu makulu. Kugamba nti emboozi zino ebintu nga bino programu zikutuusibwako Haji Settuba omusomi w'edduwa. Haji Settuba omusomi w'edduwa tumusanga ku ssimu 0703 31 39 25. Okubira Haji Settuba omusomi w'edduwa gwe mubuulire ekizibu kyo ky'oyagala akuyambe. Haji Settuba essimu ye yagyekwatira. Osobola n'omufuna ku WhatsApp ku namba yennyini eyo. Mubuulire teweetaaga okuyambamu akusomere ku dduwa ze. Togenda kusigala kyekimu, ojja kubeera ng'osumulukuka. Kugambye nti emboozi zino Pastor Bujingo alinga ayagala ozisiba mu mawulire. Abantu baba bazeerabidde nga baziggyeko n'obudde ye ng'akomawo ng'atuleeterayo akapya. Kugambye emboozi zino okuva lezaagwawo, ebintu bino okuva byagwawo, emboozi zaabyo tezikwatagana. Zirabwa n'omutaayonka nti ebintu bino bipange bupanzi. Naye buli muntu yeebuuza nti lwaki abiremezza mu mawulire. Kati wuliriza ate kaaleeseyo akalala nga kakontana n'ebyo bye baayogera olubereberye ye n'omwogezi we Frank Gashumba. Engoye ze nali nyambadde balyoke batukuba amasasi. Aba forensic bazikima ewaka. Susan yali yatya okuzooza. Just lukisakisa zandibadde zannyikibwa naye zaasangibwawo. Bye baalaba bye basobola naffe okutulagako twatya. Lubaala ayogera kirala n'omukongozi ayogera kirala. Ekifaananyi kya Bujingo ekyasooka okufuluma ng'ali katanda mu ddwaliro bamutaddeko ka plasita wano. Ffenna twebuuza nti eno Esaati kika ki mwe bakubira amasasi n'etavuluba na musaayi. Frank Gashumba kyeyavaavayo mu ngeri y'okukola damage control n'agamba nti laba bano abasiru. Omusawo eyali ajjanjaba Bujingo yali wa kisa nnyo kubanga olwatuusa Bujingo mu ddwaliro. Esaati gye yalimu n'agiyuza n'agisuula mu kasasiro n'amufunira Esaati endala ne twebuuza nti omusawo ono yakimanyako emisana nti Bujingo bagenda mumukuba amasasi n'agenda mu wino n'agulayo ekisaati ekimufiitinga okusinziira ku sayizi ye nti bwe banaamuleeta ng'eryevulubanya omusaayi ngenda mumwambazo eno ne tutakifaako nnyo. Kakati olunaku olwaleero Bujingo agambye nti Esaati aba forensic baginona waka. Bujingo okusinziira ku bulumi bwe yalimu nga baakamukuba amasasi yasobola okujjukira Esaati eri mu kasasiro n'agijjayo naye nga tagijjayo gitwala ku poliisi ng'agijjayo gitwala waka. Nga tagijjayo gitwala waka nti poliisi egisangaawo wabula Suzani Makula ajooza. Ekyayamba Suzani Makula yatya omusaayi n'atajooza, poliisi n'egisangaawo aba forensic ne bagisangaawo ne bagitwala batandika okunoonyereza kwabwe. Nabagamba essaawa eno mbalimu nga ntunuka, mbalimu nga nvunza, buli kye mwogera mbawulira, buli kye mukola mbalaba. Alozias Bujingo njagala okukutegezaako nti nze nninga omusota gwe bayita essalambwa. Omusota essalambwa egukutte teguta. Bwe gukulumira ku lubimbi bwe waba wajja okukutaasa akuzza ewaka abatwala aba n'omusota essalambwa kubanga gwanywezezza teguta. Bw'asalawo okuddusa mu ddwaliro ataakiriza obulamu abatwala aba ojja nti omusota essalambwa ye mujjanjabi ye musawo agenda okujjanjaba oba mulwadde munno. Omusota essalambwa nga likulumye likulabanga mulongo munnaalyo ate nga baabazaala mwekutte muli bannamaasasaana. Buli we mudda mwena genda babiri.
abalonga abekutta omu bwalwala n'omulala alwala kubanga balina okugenda bonna mu ddwaliro. Omu bwalumwa ennyonta n'omulala alumwa ennyonta kubanga balina bonna okugenda mu nsuwa basene amazzi bakkakkanye ennyonta. Kaakati Aloysius Bujingo ninga ng'omusote salamba ogukutte nga gukunywezezza. Siri mweteefuteefu kukuta paka nga Richard afunye obwenkanya yonna gyali emagonde. Paka nga abaana be bafunye obwenkanya mu nfa ya kitaabu. Paka nga Namwandu afunye obwenkanya mu nfa ya bbaawe. Nze ninga ng'ettabaaza egenda okumulisa ebuziba bannayuganda. Mbalage bulijjo bye mutasobola kulaba ku musajja ono. Mbalage omusajja ono omutuufu yaani. Nti si musumba. Omusajja ono mutemu. Beba mashinale abasaanyizzawo bannayuganda enkumuliitu. Ayinza okuba Richard ke kagumba akamulakidde oba akamulwazizza empagama ne tumumanya nti bulijjo naye bimutuga. Naye battidde mu kimugunyu, battidde mu nkukutu, abo Tomoni Bujingo okujjako nga nnyingidde Kabuli nga bwe wateeseteese bw'otandise okuzannya emizannyo gy'okunzitira wano. Okujjako nga nnyingidde Kabuli, naye nkulayirira nze naawe Kabaani ku ndongo buli kyoyogera kati nkuwuliriza. Na buli kyokola kati nkulaba. Aloysius Bujingo, Esaati wagijja mu ddwaliro mu bulumi obungi bwe walimu, naye nga togijjeyo gitwala ku poliisi etandikirawo okunoonyereza, wabula ng'ogitwala waka. Nga togitutte waka nti poliisi egisangaawo, ogitutte waka Suzani Makula ajoze, wabula Suzani Makula ye n'atya omusaayi, poliisi kwe kutuyamba oba kyekyayamba nga Suzani Makula tajozezza, poliisi n'egisangaawo. Ekibuuzo ekisooka, omulama gw'okugitwala ewaka gwali ki? Era okujoza wali ogenderera ki? Wali okyajeetaaga nti ojja kuddamu ojambala eno erimu ebituli by'amasasi? Wali oyoza yaki? Ye Katumba amala essuuti mwe baamukubira amasasi yajoza? Oba yagitwala ewaka bajoze poliisi oluvannyuma n'egisanga eyo? Ekibuuzo ekirala, Esaati poliisi eba yatwala yaki eyiyo nga gwe wooli ng'ate walaba abatemu era bamugezaako n'okubatomera? Then poliisi yali etwala yaki nga gwe wooli? Poliisi yali egitwala yabo oba bakubye effumu, oba bakubye kasaale, oba bakubye mayinja, oba bakubye masasi. Esaati eyogere okusinga gwe Aloysius Bujingo. Bwe baba bakwata Esaati, gwe lwaki tebannakutwala kuwa statement? Bujingo wali olabiseko ku poliisi yonna ng'owa statement twaligambye nti bambi oli mukowukoowu, oli munafu, oli mu kiyongobero. Naye buli lunaku ojja n'obuulirira lankyawa ne ku Sande n'obuulirira service. Abange obudde bw'okuweereza Katonda bw'oyina bungi okusinga bw'opisaawo akadde katono oyambeko ku poliisi okukwata abakukolako obutemu oba baali bakussa abakola ku driver omukadde w'ekkanisa era wa SFC obutujju. Poliisi yalabanga Esaati yegendo giyambako mu kunoonyereza mu butemu obwakutuusibwako obwatwala omuntu mulamba okusinga gwe eyeetegereza buli kimu. Yaabaffe eyali kyadi atasasobola kweyogerera yo nga tebaagitwala, kubanga ye Richard takyasobola kubaako kyayogera ku byaliwo. At least ye Esaati ye kale baali gitutte, naye gwe akyasobola okweyogerera buli kimu. Esaati yo baali bagirazaawa? Aloysius Bujingo, Esaati yo baali bagirazaawa? Kubanga saalirowoozezza nti Esaati yo bagyetaaga okusinga gwe. Tokolanga ku statement, tokolanga ku ki, wabula kaakati okuva lwe nagamba nti akasajja kano mukegendereze. Bwe kajja katuuti tekogera ku baakatemula abaali bakatemudde oba abatta omukumi wako ba driver waako oba omukadde w'ekkanisa n'ebirala bikaali kamuyita, wabula koogera ku ffe. Kitegeeza nti ffe kizibu okusinga abaali bamukozeeko obutujju. Ne katandika kati katandise obyeyogeza era nsaba Mukama abateekemu abapoliisi otima ogunoonyereza biki na biki na biki. On top of that kayina olukwe era njagala okulabula bannayuganda naddala abasiraamu oba naddala abatawagira gavumenti mubeere beegendereza nnyo. Waliwo abantu abapangiddwa abagenda okuleetebwa mu chachi ya Bujingo bawe obujulizi mbubeene nnyo tu confess
bannange ffe twakuba Bujingo Amasasi naye gundi ye yatutuma gugwere mwoyo ye Bujingo yejjerere Bujingo essaawa eno anoonya gwayambaza kisero kino mwebereremu nze mbalabudde oyo omujjega aligenda okunzita wallahi nga kyemukoze nkimukoze ate teweerabira siina gye ŋŋenda era ggwe abadde weeraliikiridde abadde atandise okukaba abasirika kubanze Mukama yatandika okuba agenda kutandika okubala enfa yange ogamba nti yeekolera osigaziza emyaka bwe giti ku nsinga Museveni amaze kuva mu buyinza nze gino emyaka gyerimu tetubibala giringa gya covid tetubibala gino gye nnaakawangaala nga Museveni akyali mu buyinza tetubibala tugenda tutandika okubala nga Museveni amaze kuva mu buyinza n'olwekyo njagadde okukasuka kawoningi kano eri bonna abo abazannya ebyobufuzi byabwe mu bulamu bwange nti mbalaba naye ate nkyaliwo nnyo Alozias Bujingo tukutaddeko amaaso abiri omusawo yankuusa ebiwundu bannange n'akajirita akafulajayiro nno kano babuyita fulajayiro buno obujirita mu malwaliro wabaayo bufulajayiro naye mukunkuuta ebiwundu nga binnumanya ebiwundu byo biringa ncaca ebiwundu banyiga binyige ebiwundu tebakuuta bikuute ebiwundu byo biringa ncaca nti babikuuta bukuusi nti buli lwagezaako okujja okwewolereza buli lwagezaako okulaga ensi nti bannange si ye yatta Richard ayongera kwonoona byonoone ayongera kwerabisa Alozias Bujingo gwe yatta Richard naye ku Richard gwokomye okutta nkulayirira paka ng'ensi etegedde ekituufu n'abantu bosottireyo mu kimugunyu nabo tugenda kubanja kuba n'enfa ya Jakala Nadduli naawe ogirinamu omukono nekoma kwabo bewakattakoma ku Richard Alozias Bujingo nkulayirira ndituukira ddala lukuusi kummira nja kufaafaagana naawe ate ng'olukuusi terugenda kummira kati nabagamba Museveni bw'amala okugenda balutandika okubala ne Mukama Katonda nti obuzaayo emmeka 10 gino sigibala gino emyaka gyendimu era kalenda yange ey'okufa nsangufu totawaana mutandise akola ebintu byammwe muteekateeka abantu yeekolera essaawa yonna tumunywa awe Kenya siwala mbawemye Alozias Bujingo tebigatta nagamba omulimu gwa poliisi naguwamba nagamba omulimu gwa Uganda Police naguwamba kubanga temanyi kunoonyereza tebigatta Uganda Police Geoffrey Nanga yavuddeyo basimanyanga tukyanoonyereza n'ebirala naye temutya bannange twateekawo 2 million mbamanyi mutidde naye mujje olaba ne ku Kaweesi baateekawo ssente abantu era ne beereta naye nga bakimanyi kye beereta mu ddenja lwaki ku zino bagaana kubanga tewali alaba tewali akiinako bujulizi Munnayuganda amenya n'enji y'omuntu nga mulimu emmundu mu nnyumba n'arisikinga n'agenda okubbayo ssente mbu Munnayuganda alemu okurisikinga okujja ku poliisi okwogera kusinziira ku bye yalaba olaba Munnayuganda tazze omanya tewali ayina kyamanyi kubanga ne kuwano kubawalakata ennamuŋŋoona emmotoka yaleetawo mulambo Bujingo yenna gye yakubira omusajja amasasi teri amanyiyo awo emmotoka yaleetawo mirambo era kyovola abantu bagamba ffe twawulira ku masasi kakati abantu boonoonya okukuwako ku bujulizi obutono kw'oba otandikira ku ttemu lino tebaliiwo era senga gye bali singa bajja dda ssente ezo zimazeewo weeks kati almost 3 naye gwe weebuze lwaki baganye okujja te gwe noga temututya mujje bannange tebabatya tebaganye kujja lwakuba nti babatya kubanga bakka ne mu nnyanja banoonya bugagga omuntu watuukira okukkira mu nnyanja anoonya obugagga nga tamanyi biri wansi omuntu watuukira osaddaakira omwana ow'omusaayi gwe ow'entumbwe zoba ow'okukyenda kye anoonya bugagga omuntu watuukira okugenda okunoonya emisota emikambwe abasawo abaganda bagimulagiriddeko eddagala anoonya bugagga ate okugjawo obuzze naggulu nti bannange nze nina kye mmanyi oba nina kye nalaba okusinziira ku kyeyo ne kino owa Kaweesi yajja naye nga gwani yejjayo nti bannange Kaweesi bamukubya amasasi ng'ate otebeeza nti Kayihura yakibaddemu naye nojja weewangulire ssente ezo olw'obwavu obungi bwe tuliko lwaki ezammwe bazigaana lwaki miliyoni 2 bazizze kitegeeza
tewali alina kyakimanyiko. Mwe mukwate Bujingo bulungi, mumukwatire obukadde obwabiri mu bumuwe, mumunyonyogere, mumubuuze kyekyakuttisa Richard. Lwaki wasanyawo obulamu bwa Richard? Ajja babuulira amazima singa munaamukwata bulungi oba munaamukwata mpola. Naye gwe Munnayuganda wawa wiiki sanzi 3 teri afa nayo. Era polisi yakomyewo nti bannange oba mututidde berere miliyoni 2 weziri mujje tebabatidde. Bannayuganda bakka mu nnyanja basaddaaka bagenda mu Masanamu bagenda wa bakola obubbi n'agenda mu mission enkambwe ennyo ng'akimanyi ne wagenza okubba wabuse ekikomera waliyo obusaale oba waliyo emmundu naye okujja buzaawe naggulu gwe sooka weebuze lwaki kyo bakiganye. It is because tebalina kye bakimanyiiko ekyagwa ku bawalakata. Bawalakata baleetawo omuntu afudde. Ono Bujingo yatta omuntu abruptly, sijja kugamba nti kyali wero planned. Yamutta mangu nga tanna planning na kyagenda kuzzaako. Kyova olaba ba communicator be tebalina command center ati bannaye tu communicating kino. Oli avaayo na kino omulala n'avaayo na kino. Lubaale omukongozi yavaayo nti Esaati twagisuula mulago. Lubaale yennyini bwazze agambye Esaati nagizza waka. Susan Makula n'ati okujooza wali ogizza waka nga kyabulambuzi. Kale wali gizizze waka nti poliisi egisanga. Naye ate mu Susan Makula yate okujooza. We yali joozezza then poliisi yalitandikiddewo. Era mu byonna ebirina okusookerwako okutuusa poliisi ku butujjo obwakolebwa ku Bujingo obwatwala obulamu bw'omuntu bulamba. Esaati eyinza bayamba ki? Esaati Esaati poliisi kwesibidde olukoba okukwata abakola obulumbaganyi ku Bujingo. Giteekaawo kati nze investigator ndeetera ekizibiti ekisooka Esaati yino bagireese. Kaakati okusinziira bwendaba omusaayi guno eyakuba essasi yava sayidi y'Ekawaala. Kyokka ate bwe weetegereza kano akasaayi akayiseemu kakulaga ng'essasi eryali erya pisito. Kubanga essasi ery'emmundu ennene lifulumya omusaayi mungi naye kano akasaayi ate kano akakiragalalagala. Kano kalaga nti basinziira mabega okkuba. Babbi nno labatemu nno tugenda bakwata. Waliwo wano kenzudde kopolo. Olaba wano essasi lyayita mu kituli kya peesa. Kyokka ekyayamba Bujingo yali takisibye. Era essasi bwe lyayitamu lyakola bukozi ne ligenda eri. Naye Bujingo firimu sita. Esaati kati bwe weetegereza wano bano abakuba baali basiraamu. Bano abakuba baali basiraamu. Kubanga bwe weetegereza wano Esaati essasi lyajjirako essanda ly'amatooke. Baali bava mu mawuledi. Esaati Esaati ogijjeko hadithi egenda okukwata omutemu. Esaati eveeko hadithi egenda okukwata omutemu. Mukkirize mbavume n'ekivumo kino mwakwenya. Ekyamazima mukimanyi, ekituufu mukimanyi nti Bujingo tebamukolangako ataaka wabula Bujingo ye yakola ataaka natta omuntu. Kati mbwe Esaati baagitwala. Nannyini Esaati ali wano asobola okwogera ebisingawo. Mmwe mwatwala Esaati mugibuuze. Esaati eriko amaaso agalaba omutemu nga yennyini kutemulwa. Oba yali avuga emmotoka Bujingo yennyini agamba nti yalaba abatemu. Mutwale oyo abannyonnyola abatemu. Esaati kale no walingambye nti mwatwala eya Richard kubanga ye Richard kati nguli takyayogera. Naye ono omulamu aliwo ate mututte Esaati ye.